yali Sawulo okusooka nga musinye yattanga abakulisitaayo, naye Katonda yamusisinkana n'amukomako n'amukyusa n'afuuka atombolizi w'enjiri. So bwe tunaayingira okuva ennaku nga 14-15 ne tugenda mu lukuŋŋaana luno olwa revival ne sessoni y'ebintu byonna, omuntu kuva agenda tambula, naye mbadde mulowooza okuba abatemu ennyo bagenda kukyusibwa. Abanaalemerawo Katonda ajja bakwatako n'omukono gwe, si weewaawo. So nzikiriza nga gwe jangu tukolere wamu. Balumi esula ya 8:28 agamba nti ebintu byonna bikoleramu olw'okugasa eri abaagala Katonda. Ebiro by'okukyusa eggwanga lyaffe mu kanisa, mu by'obufuzi, mu byenfuna, mu by'obulamu, ebyenkolagana okugyawo obusosoze, ebyokusoma okubitereeza, ebiro bye bino. So kyatufuuse nze obutaleka mwaka guno kutuyitako, ate gulemu okuyita ku bannayuganda bonna, kyetuvudde tubakunze bajje, ebiro by'okuddizibwa obuggya birabike gye tuli, ate birime tuyitako, tubyayanire mu biro biri. So bajje tugenda kuba tusabira wamu, Katonda agenda kuba atusisinkana, Katonda agenda kuba ateeka entebe ye mu ggwanga lyaffe, akole mmanga gonna ng'asoose kuzzaffe obuggya. Wewawo kyali ku BBS Terefayina, mawulire gy'otobadde. Bwe tuyongerawo, abasawo abakugu mu ndwadde bagamba nti